Kitalo ate Maziga melele agava ewa segirinya Muhammad. Chadachi Bambi amaze nafa owewuwe. Ku PROJOURN media na gamba kumukutu osoka no likinga video ate matu no subscribinga gwe atanaba no nyigana kade. Okusobola kubanga ate tusubwa update zona zigenda maso. Mugwanga area Uganda ngabulijo Jordan Dubai Qatar. Saudi Arabia bagamba muri big nyo eranga mwebali kubanga te kumukutu kwe muri yona nejo sinzira yesa maulire genkuletede gegava ewa mukulu segirinya Muhammad ate mwatu Tadachi muganda we amanyidwa nga Mr. Matovu yavudde mu bulamu obwense no yasobodde okubanga fa atenga nolwalero omukulu segirinya Muhammad baletedwa mukoti na yeda gabulijo ebivayo bibabi ebyo tebakirizibwa kufuna bayiro era ngate baina kubazayo boza mukomera mumbere yo Maziga ganako segirinya firidwa bantu banji ngali mukomera nomu kubana beyayambanga Bambi yavambula mu bwenseno tiyasobola na kumuzika kati kuluno abadde muganda we Mr. Matovu eranga bagezaako kola enteeka teeka eyo kubanga bamuzika asobola kubanga ate omukulu segirinya mwatu yonajali naye akitegeera nti waliwo abamubererawo mbeera nga nzibu nnyo essaawa zino talina kyayinza kola okuba nti abuli lucha obujulizi tebulabika bino ebyabasaako teri kikutuka teri kiggwa okujjako okwongerayo emisango gyabwe mu maaso emyezi egy'omu maaso ebbanga likyali ddene bukyanga abasiba ate nga lyo ddene ddala ku kintu kye babagamba nti baakola naye ng'ate ensi yonna ekimanyi omukulu segirinya tasobola yadde okutta ensowera naye nga ffe twewayo kuwa updates wano ku PROJOURN media likinga commentinga era o subscribinga.